n'abakyala bakambwe kussa n'obutemu luno mwenzi z'okwatulira babaami sibanyeze lwa nsonga n'olwammwe lujja ggwe mulinde lwendibookya omuliro jagala mumanye okuyimba kuzuula tuyimba byetulaba ne byetujje mummwe abantu bitutyo netulondamu ebyensonga tubizze mummwe eno bibayambeko okwejjukanya sekyonakwatirwa obusungu onkole ki kasita weesoozanga nkuteekamu eno endongo kati nnyumya nakyekoledde omutemu wennaawunzikiranga mwenna mwesansabaga kakasa mumanye okuyimba mmalako mutadde mu ndongo eno eyettanirwa ennyo abantu ebyaluno byo byanfa yawa lugembe yendeeseka nti ndiggwe yatemulweyikooki kale nno gandibadde agasiku naye ddala mukyala weekawo bagatta obuliri enfa yawa lugembe enfa yawa lugembe enfa yawa lugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaaba ekkooki enfa yawa lugembe enfa yawa lugembe enfa yawa lugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaaba ekkooki omukazi yasooka kwekyambuula n'akyakala okukamalanga n'ebisanja bya bba bigaba walugembe n'amunenya okwegabula omukazi n'ayiiya nasooka amusimba eddagala bambi omusajja n'alya mukooli bbanga okwetooloola nga yemuwunva awedde ababeŋŋanda za walugembe bonna n'abamukyaya amukuumire ku ntolize yalaba ati kimumaze ekyokuloga nakyala n'apanga amutta yeegazanya ebintu ng'afuna agasajjasajja ku kyalo okwali nkwasaawo n'entoni abayamba okulima bwe batyo bateesa okutta omuntu nkwasaawo n'abuuza nti mmami olumutta ompaaki ko nnamwandu wa walugembe n'asooka awagamu nti bwe mba njogedde otyaki nja kuweereza ogwo omuzigo ogweyo gw'osulamu kasita bagaana okumanya ho nkwasaawo yakuba n'enduulu ennyumba afunye ewedde n'atega n'ezinnya omutemu yaddirira kutegeka bikozesebwa omwali amajjanvi y'obukumbi kussa ebyambe saawa zaali ziweranga 8 ezeeyo mu ttumbi agatemu ne gasamba oluggi walugembe yalajana n'akaaba nti kamba w'ensimbi temunzita mutwale ebintu bigambo bye yasembayo ng'azaawa nti woowe ndessa abaana abatalina mwasirizi enfa ya walugembe enfa ya walugembe enfa ya walugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaaba ekkooki enfa ya walugembe enfa ya walugembe enfa ya walugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaaba ekkooki omukazi olwamala okunyoola omuntu n'akwata akasimu akalya k'omufu walugembe obubaka n'abusimba abantu be yali yeekakasa nti minywanyi gy'onaafudde se bonno yabuweereza yeetonda nti ŋŋenze sudaani nze mukwano gwo walugembe wabula temu bigambo weeka nfunyeeyo kaddiiru ng'ate namukwesa okumanya n'essimu eno kanjira njijjeeko mmwe temukyekanga kasita mbagambye amazima nakyekoledde osobola nakyekoledde omalako nakyekoledde asobola okutta bbaawe n'amukweka wiiki ennamba olwamaliriza obwo obufere n'akwata akasimu luno ddala akakeeka akozesa bw'ati atandise okuwenja ennamba ez'abali abanywanyi luli be yasoose okufera nakyala n'akuba mbonyiika ava ennyo ng'eno bw'abuuza Fred mumanyi gy'abeera nsobeddwa ennaku nga zeetoolodde n'abaana bambuuza kitaabwe gye yagenda nkoleki bw'atyo nakyekoledde omutemu ebyo lwabimala ng'asima mu nnyumba ntaana bwe baneebasa walugembe bamusimeetinga ekisenge kiddewo seeteera wabula omuzimu gwekaaliisa entaani yasimu mugenzi yeeremo gyebakamu ko ye nakyekoledde ozannya nga bw'olaza okukubira kankulage nti nsobola yasooka n'amukinja okugulu ebitundu by'ekyama olulimi n'abikweka awantu era yali ayina mu mannya akasigo magaalo n'agikwata mannyo n'agafuula obuliri
n'enjala n'azikuza obwambi ng'ekigendererwa eŋŋanda zireme omumutegeera nga bafuna yawo ndogero ntegeeze ekkutiya zino omuteekebwa ebyamaguzi batemu nga bapakira Walugembe obukunyegere bwatyo mulambo ne basuula mbisiko n'okuyimba kanjira mpummulamu tusabe yessaala omugenza wummule mu ddembe. Lumu omulaalo yajja alunda ente ne zeekyanga ne zigugumuka ebyensoso omulaalo kwekkaanya ng'omulambo gw'omuntu baamuleesa wedduukutuga kyeyava ayitaawo abantu abaali basenye nkubongera okumwekkaanya ennyo abantu wamma beesomboola naye nga mpaawo akakasa nti ye yali Walugembe bwetyo poliisi n'ekooba olwetereebawo olukusa bayiye bwe baziika omuntu kyaddirira kugula yaawo biveera mulimbo yekkooki omulambo ne baziika omuntu olwo ye nnamwandu wa Walugembe ng'agomoka mbasa waagangwe balemu omumutegeera na buli bwe yakeculanga obunyama yagenda n'abuziikeyo ku kijjamba Walugembe kale ddala mufuuwa nnabaki kubaziika mbitundu ng'ate mu matumbi obw'omu wa boodabooda yazza omuliro byonna n'abyasa gye yamugomosanga mbalogo n'ab'obuyinza ogenda okwaza ng'esanke mu nnyumba wonna yamansukidde ebintu n'ebisengo byetooloola ne bagwa ku ntaana yali esigaddewo ekyangaala wamma abataka beecwacwana nga baagala nnamwandu yenna bamufuula obulere poliisi nga bulijjo n'egaana n'etulisa amasasi bwetyo n'emutaasa abantu Walugembe yaliko ttica wange era nga badde mu kugu nnyo ku bakuumi ebitabo ab'emitima emidduukirize bwe tulajutudde abaana bazzibwe ku masomero kitaabwe ye yatemulwagwa ennyimbi kyukanga n'ennyaabwe abeera luzira mu kkomera bannange ennaku eraba abamulekwa bulidi lwafa atya waka waggalwawo matongo n'ennyumba omwandivudde ejjamba abapangisa baaziziranganya n'aliraana abatemu bannaffe ab'eŋŋanda za Walugembe tubasaasidde mwekwase Lugaba Namugereka wabula temuwoleranga eggwanga omusango gw'okutta kikolimo kirondoola nnyo sekyondo ndibabuulira ebyaddirira nga bwe mpagiddwa paati tumugirinde enkomawo. Enfa ya Walugembe, enfa ya Walugembe, enfa ya Walugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaba ekkooki. Enfa ya Walugembe, enfa ya Walugembe, enfa ya Walugembe yatukuba nnyo ekiseera kitalaba ekkooki. Enfa ya Walugembe, enfa ya Walugembe.